Soka chabio na mwami yawe likaguta Museveni ekintu bwekiba nga tekinna mugwa mu ngalo kiti nga kikyetaagamu okulwanirira okukifuna kiba kyaffe wabula bw'amala kikwata mu ttaano kiba kike Museveni ye musajja eyajja okulwanyisa ebikolwa by'oboti naye ate ye abikoze n'amukubisaamu emirundi akawumbi nti buli kyakola leero kitujjukiza bye yakolanga mu gye kinaana okukwata obwana bwabwendi obutono obufuula bukadoogo era nkunga abazadde mwenna abalina abaana be mwalabye mu yunifoomu ezo mu masomero ago balina obusobozi edimansi toyo obulya ssente za Museveni ayokya abaana bammwe era n'abasirikale nabagaana buli muntu alina kyokola ng'oyongerako Museveni wallahi oyongera konzibya biseera byo bya maaso kibanga Museveni bw'anaakusindika oli musirikale genda okuba abeekalakaasa naye ng'abeekalakaasa bagenda kujuna ggwe kubanga ono akugamba genda okuba abeekalakaasa gobe bulungi ate kwabwe nneekalakaasa n'omusirikale embanja yala akyusa buki naye ono akusindika nti genda okuba oyo omwekalakaasa asula bulungi ggwe osula nga nte oba mbwa asula buki bubi ono akusindika nti genda otta abantu abo alya nkoko gw'olyanga nkoko si kawunga enkoko erya chachu n'abo balya chachu omusajja akugamba nti ono awa oyire yaffenna agyatugaggawaza yagamba omwavu afugika kakadi amafuta egabaganagira kugaggawaza olimba gagenda kugaggawaza ye naye naffe nga bwe yagamba nti omwavu afugika naffe kati ngombo tugikyusiza omwavu ajjikako omugagga tajjikako Export TV to the world.